Gwe mwena ebibebe binyulira mu dipo mwana. Eh, eh, koko je. Gwe sokola bisa omwana okuva wansi. Eh, kati sebo. Bakyusizamu ku nyashi balo. Owai. Soko babuzeeko abatulaba. Abatulaba. Shifula. Nze Shakira. Shakira. Banaye. Abantu abasinga balowooza mu ddipu teri baddemu bamalayo banyirira biki, balowooza bali eri wokka wokka. Oyinza gwe kikola otya okuba ng'oli mu ddipo naye ng'ate ng'amaanyi mangi? Mwana era abateekamu babaawo naye. Abateekamu. Abaniga bateekako bateekako ssente bya ddala oba just biki? Bateekamuko ku ssente. Baziteeramu ddala era. Ndeka. Obakwata otya? Abaniga bali solidimu ssebo, obimanyi. Bali solidimu naye era kati gwe nawe obeera olina okugenda nga weesibye bbi. Olinawo nga bameka abateekako? Omu naye omusanga oli n'omugamba nti munaye sooka ondabiseemu awo akeffita era abirabisa. Kati kola bw'oti, sooka omutumire. Gy'oli naye sagala mulabisa. Yogera erinnya naawe. Naye erinnya sooka olireke. Woyo kyampu sooka ojja ettaano. Kiri kitya? David katumalirize. Iyo kiri kitya ttaano? Wano tuli luddawa. Mwana anti wano yena Kisenyi naye nga this is represented by Nanos. Nanos. Yeah. Owai wano okolawo ngani wetuli? Wano. Era ffe abamu ku bakomanda abagitwala boy. Tebakanya babaawo. Okuba komanda mu ddipo kye tukwa tuleta komanda komanda soko banyonde komanda. Aba akola ki mu ddipo? Komanda ye nga komanda aba order okitegeera. Tayagala kuzoleezebwa mu ddipo. Teri ebyo byonna boy. Oba komanda buvaawa bakulonda batya? Anti mwana okulonda era kisinziira ku ki ky'oli. Olina kuba solidimu. Tolina kuba kakyogamba mwamulonda omukulu ne mumuteekayo. Kati wajja ng'ayagala kuvuganya kiba kitya? Bansasage nini okimanyi kujonkera ti on risk. Kati ogenda bafuga paka kuwulira bubi. Paka kuwulira bubi. Ate nga temanyi ttaano nange banzikiririzaamu. Yeah, one love. Ekyo kyo bakimanyi. Owai. Yo. Bagatayo ti si bangu ttaano nga bw'omanyi ebintu by'omu ddipo bavugisa bakola ki. Kati gwe nga komanda oba keepinga otya okulaba nga tebalabisa bali steady kuba wano wonna olaba buli omu ali fit. Era mwana kuba kwogera nabo ng'abantu kimanyi nabo bantu bawuliriza okitegeera. Sobola obatuuza ne mwogera ku ki ekigenda maaso mu area okitegeera ne bagamba nti kati ate wano wano we waka ffenna we tukiringira we tuwangaalira tulabisiza amabbali nodda n'okiringa. Oli nga yazoleyezza amateeka g'ogamba ng'ago n'azoleyamu biki biki ki ekiyinza okubaawo? Era ekibaawo ng'ekyamaanyi tusooka ne tumutuuza tumutuuza ennaku eziwerako nga twogera naawe bwe tulaba nga kisusse nga naffe tuzzaako next teba ntandaalo just. Kati komanda nekyera katwogere ku gundi engatto. Engatto ebadde esusse ennaku zino ndowooza nawe obadde obiraba. Ye engatto esusse. Engatto esusse. Ki ekyetera bayuuti bano? Ogamba nti kangende ku bbala nkagobe. Kati gwe komanda oba obimanyi. Gaba just kyenyinza okugamba nti ebambeera nakunyigirizibwa ya kuba abaana bagenda ne bakera ku makya ttaano ng'alabira ddala talina next talina mulimu okitegeera agenda beerawo atya n'omugamba mwana kituufu olina okubeerawo ng'omusajja nga ggwe naye olina kukozesa bwongo okitegeera asobole okusurvivinga yenekuuma gye twekuumamu. Yuti ali mu ddipo yo ng'akyakagoba nga genda n'anoonyamu ku bbala biki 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 kati gwe nga komanda oyinza muwa bubaka ki? Kyenyinza omugamba agigobe nga yegendereza kuba era n'ebifala bikambwe byalina okubaamu. Kweri bwekiri komanda. Oyo sooka ojja wabuuzeeko omukambwe. Kiri kitya ttaano? Bamuyita omubi kadeti atagambwa. Lwaki togambwa? Owaye Nannozi linnya lya mukyala, kwaki mwasala otumawo Nannozi ate ndabawo basajja bo? Kyekitundu kyaffe bwe kityo bwe basiima. Ne bakiyita Nannozi. Yeah man. Okola ki mu Nannozi? Nze era ndi cowboy. Nga bw'obimanyi bikyani. Nobody dogoda. Owaye otulaba oli muyimbi ate oli eno oli ghetto youth. Buzibu ki bw'osinga osanga bwe nga artist ate ng'oli mu ddipo? Obuzibu bwe tusanga mwana bungi. Labisa. Naye nsobola okukugambako obumu olw'okutaasa akadde. Yeah. Labisa. Mwana ba ghetto youth batunyooma nnyo. Ne gye tuyita batuzoleya mwana. Anti tobimanyi bya madaala. Enkima lwaki ghetto youth ono ayisibwamu amaaso mwana? Ng'era bwe nkugambye, enkima ento ate enkima enkulu ate yeebonyaabonya ento. Nkategeera. Naye ate nga artist bonna bonna abaakabi bava mu ddipo. Bwe kiri anti ghetto. Katonda tatwerabiranga. Yadde tuli gy'ateeka amagulu. Naye ng'era musigalayo. Owaye komanda, basajja bo mbalaba vibe y'amaanyi. Abasajja bakusiimye. Bwe kiri. Teri agambayo. Fango ndedde. Namba emu. Tubayitamu abasajja bonna. Namba emu, namba emu. Jangu abakulu obasiibule. N'abajonkezi. N'abajonkezi tubawulira. Abantu kyenyinza obagamba kiri kimu kyokka kyokka. Nze nsigalirayo nga Nato Boss. Ate nga ndawuta ghetto. Nga I'm representing East Side. Segera. Kati gwe toyinza veeyo n'otugamba nti ogenda tusuubiza bugatto nga tusiba tubusibye. Osegeera. Biba biralamu anko. Ababugabo obugatto. Ffe bamaneja baabwo. Naye kankubuuze, obugatto mu ddipo tewali mbeera gye muyinza kukozesa ku solovinga bizibu biba biriwo nga toyina obbimala. Engatto. Ate w'amaaso oleeyo omumanyi toteesa. Ono n'atulaba eyo nga tategeera ngatto kitegeeza kisooka bamenyeremu w'ogamba nti obugatto tobusibye oba otegeeza ki kabonero ngatto. Akabonero ngatto ezo ziba mpisa. Ziba mpisa. Kidda walime tobimanyi linda zinaki na mugaati. Wekiri ttaano wange shata. Naye nga to the world mwana. Ani wa? Zola jangu. Jangu jangu jangu. Okay. Naye nga tubadde wano mwana Nannozi biki dipo yakabi basajja bonna weebali. Era abasajja banaye nange mpa interview. Banaye abajonkezi tubawulira naye amazima egalabise mwogera nnyo. Bajonkezi kyaki? Gye bali bo bakimanyi mwogera nnyo naye teri agamba abato mubalaba bakambwe bakambwe aye nze teri antiisa. Teri antiisa. Teri antiisa. Nobody say nze Davis. Namba emu. Namba emu. Mba namba bbiri ewalala naye wano mba namba emu. Basooka teri agamba kabonero ngatto. Kabonero ngatto nno. Kabonero ngatto. Kabonero ngatto era tweyanza shatu okujja wano. Okutulaba. Okukyalira ku basajja babadde bamutaawa. Bonna bonna bamutaawa naye era abasajja bamulabye. Era bonna basanyufu bonna bonna. Tudde mu freestyle mwana. Jangu ggwe.